bagenda kulayira ku lwaki tebagenda kulayira nange kankubuuze anaagambye tebagenda kulayira omuntu yenna yalondebwa mu bululu gavumenti nefulumya sente z'okumulondesa n'ayitamu agenda kukola ki kulayira mumuleke kubeera mu olugambogambo lutayamba wolokose ruya eteeka ligamba bw'oyita mu kalulu oba LC1 oba LC3 bakulayiza n'ogenda wa singa bw'oba olina ebizibu maybe bava mu kkooti nabwe tukimanya